Mwasize mutia muje baleke ja lero mwebale nyo kubanga mugoberera oli kumukutu ogwa Uganda lifestyle. Nze Salina Sif kubanga tentere dono kubanga tuliziganya ku nsonga z'enjawulo ndala eza mawulire agakwata mu ggwanga Uganda ate pozi n'okwetola ensi yonna. Kale mwebale kubeerayo nga mugoberera abagenda maso n'okubanga musubscribinga abafollowinga mu ngeri y'enjawulo abasharinga namwe kimukola ky'amaanyi nnyo. Sinzira yonna gy'osinzira ffe tusiima busiimi. Kale kakati waliwo bannakibiina ba NRM bo baguddewo omugano nga guno ogenda kuba gwa kulunda nvunyu kosa n'enswera okugezaako okubanga ate mpozi bakwatiza wamu obulamu okwekulaakulanya n'okubanga ate mpozi beekuumira wamu. So ng'ate mu mbeera y'emu waliwo amawulire agatali gasanyu oluvannyuma lw'ababaka babiri okuli Muhammad Sseggirinya kosa ate mpozi Allen Ssewanyana okuba nti n'olunaku olwaleero abamiddwa bail tebasobodde kubanga bateebwa bagenda kubanga ate mpozi basigalayo mu kkomera okutuusa lwe banaasalawo okubanga baza mu kkooti asina kindi okuddamu okubanga bawulira okusaba kwabwe kubanga bo abasaba bail nkakasa bukakasa tebajja kubanga bakoowa. Kakati bannakibiina kya NRM abeegattira mu kibiina ekya National Resistance Movement Flag Bearers Association oba NRM Flag Bearers Association akyono nga kisangibwa mu Town Council Kasangati mu Kyaddondo East be basazeewo kubanga ate mpozi abeegattira mu kibiina kino basobole okubanga bakengeri gye beekulaakulanyamu. Omanyi abantu bwe batunuulira ba Flag Bearers ebiseera ebisinga batunuulira bano president ajukira nti bo aba NRM basabwe nti kucha president ya President 7 ye tavuganyizibwa ye Flag Bearers bwendoza paka rasi paka wanakowa. Kakati botunira ba Flag Bearers babenda ku mitindo ja ba MPs oba member of parliament era banji nnyo mwabala bamune bagwa abala ne bayita mwabala bwine bakana n'ebirala bikyagenda maaso nabo mbacha wakanya n'okutusuna ku lwaliro nebijja pa ku mitendera ja ba kansala ba mayors bonna buli wakiri buli mutendera oba buli kifo kibako NRM card oba a Flag Bearers. Kakati bana becha dendo east abegatia mchivine echo nga kugambi cha NRM Flag Bearers Association basa zao kubanga begata kwa gamba begatile wamu okulaba nga baku umobu mwobu okubera nga ba NRM okubera nga babira wala bagana n'okubanga tempo siti batu devu tuzi kubanti bali inda kaluruka dako n'okubanti batu devu tuzi kubanti bali inda paka bili abili mu mukaga wana atuka no bagete tugenda kubanga tutula myaka 5 omuntu myaka 5 jigenda okugwako ngo inabingi nnyo byosodo kubanga tempozi otukako ngo inabingi nnyo byosodo kubanga tempozi okola ne mwaka gumoso okubanga okyusembera eyo bulamu. Kakati nga balinde ebyobufuzo okomawo oba sizoni ebyobufuzo okubanga ekomawo mu 2010 baba sazeo basolo kubanga tempozi bakola ekibiina kye actually kikulembirwa Dani Kibirige ngono sentebe wakyo era nga gamiti kigendeddwa mu kubanga abantu wano beekulaakulanya n'okubanga tempozi beekuumira wamu. Kale basazeewo wabadde ku farm imu ya Hatch Agrotourism farm enangabo ne bagamba kakati tuleme kutula butuzi ne basalawo nti katulunde envunyu tulunde n'enswera tusobole okubanga tempozi tufunamu kye tufuna n'okubanga tempozi tetubeerawo nga tetulina kye tugatta ku bulamu bwaffe eggwanga kwosa ate n'abantu be twagala okulembera oyo tukulembera era mwinza okubamu kwebuuza ii lwaki basazeewo kino by the way bintu ebimu binyooma era temumanyi mugaso gwayo temumanyi na ngeri gye bifuna naye abantu abamu abibuzuddemu omugaso ate munnange babifunyeemu newakubadde ebimu bitera okubanga ate mpozi bitinkisibwa wenjogera kutinkizibwa kwegamba okubiyitiriza abantu nebabikola bagenda ate okumala obikungula nga tewali katale kaabyo. Kale n'omulimu gw'okulunda envunyu n'enswera oyinza okwebuuza muli envunyu bazikozesa ki kubanga toyina w'osanga nti guno mudaala gwa nvunyu toyina w'ogenda kulaba nti bannange envunyu zeetaagibwa wano weebuuza bannaye envunyu akatale kaazo kali ludda wa kakati ekyo yinza okimbuuza ne nange saatudde butuuzi nagezezaako okubanga nkola research nga neebuuza envunyu n'enswera kiki kyebigatta ku bulamu bw'omuntu akatale kaabyo kali ludda wa era bikola ki. Kale
Enfunyi kye kintu ebimu ku bisinga okubanga byennyinyalwa. Era abantu byasinga okubanga wakisanga ku kintu oba wakisanga ewantu. Awo tasobola kuddamu kulyawo kintu oba kukolerawo kintu. Kugamba kintu ekifaanana obubi. Era tutazisanga bifunga kabuyonjo ku bintu ebivunze n'ebintu ebirala. Envunyu abamu kubamanyi science oba abamu kuwaba bakuguse mu bujjanjabi. Actually mu myaka egyedde mabega eri bazikozesaako kubanga bajjanjaba ebiwundu ebinene. Batya ng'ebiwundu bino singa bibanga ekiwundu kinene nga kivundiridde kungulu bana ebigambo bino biyinza okubanga bumubisa okwesittaza oba okwennyamiza naye tulina kye tuyiga oba tulina kye tumanya. Edda myaka gya 1903 n'emabega ebiwundu buno ebinene ekiwundu nga kigenda kivundirira bakiteekangako envunyu ne zibanga ate mpozi zirya oba nga zijjako membrane eyo evunze olwo ne wasigala fresh kubanga envunyu ewantu wali fresh tebeerawo era teyagalawo era terina kyebeeryawo ye ebeerya bukyafu obwo nti ebweru olw'okuba libaako obukyafu kungulu nti envunyu we zibulyako nga baziteekako oluvannyuma lw'akaseera akagere wezimeya okubanga zijjako membrane eyo envundu oba embi olwo ng'ate mpozi bazijjako olwo ne basigaza fresh eri oba freshness eri olwo ne basooka babanga bateekako eddagala oba okujjanjaba abamu bwe batyo bwe bakikozesanga emabegako eri so nga kati oyinza okwesanga kiba kizibu nnyo okukola ekintu ng'ekyo. Mu kaseera kano oyinza okwebuuza kati saawa eno zikola ki? Envunyu zikozesebwa mu bintu eby'enjawulo. Ebisookera ddala zikozesebwa mu kukola ebintu oba zikozesebwa ng'emmere ey'ebintu ebimu oba zikozesebwa ng'emmere ey'ebisolo ebimu. So nti omuntu waba nazo mu bungi zirina ebintu bye bazikolamu eby'enjawulo kw'ossa n'okuba nga zikola ng'emmere ey'ebisolo ebimu era za ttunzi mu abo abagenda mu maaso n'okuba nga bazikola. Sinakindi okuba nti envunyu baziteeka mu bintu eby'enjawulo oba bazikolamu products ez'enjawulo ezimu nga za bijimusa n'ebirala. So zirina omugaso gwazo newankubadde abantu abasinga teyeetaaga yadde ogirabako newagiraba obulabye ewantu nga bwe gambye munnanga ate awaabagirabye aba teyeetaaga kuddamu kwesemberezaawo. Enswera mumanyi bulungi nnyo nti zino aziteekebwa oluusi mu bidiba by'ebyennyanja ebyennyanja bizirya. Kugamba ebintu bwe bityo nti oluusi tebitera kubanga birabika tebiri komoni nnyo naye ate nga biba byetaagibwa singa biba bizuuliddwa era biba n'akatale singa oba obirina mu bungi era tebisangikasangika era ojja kunoonya abalunzi b'enswera n'envunyu mu Uganda ojja kufuna batono nnyo abakola ekintu ekyo. Kale eyo nvuddeyo naye osobola okukola okunoonyeza okusingawo okubanga mbadde sola kubanga ate mpozi ngaziya nnyo naye osobola okukola okunoonyeza okusingawo ne kubalunza ababenjawulo tunatufunya akadde ak'enjawulo tujja kuba ate tusobola okubanga tulambula n'okubalaga ku bantu abalunda envunyu n'enswera n'ebintu ebiyinza okuba nga temukkiriza. Eyo nga nvuddeyo kakati bambi ababaka Segirinya Muhammad awaka wempe North Coast Sunny Island Sewanya n'owa Makindye Side Zeri bambi n'onaku olwaleero baziddwayo ekigo aba munnaye bawereza kujjukira nti baweza ku mutimbagano basigaddeyo ekigo oluvannyuma lw'okuba nti nno bamiddwa bail. Abanwadde bagenda maaso n'okubanga basaba era nga guno sigwe mulundi ogusoose naye munnaye okusinziira ku mulamuzi Lawrence Tweyanze ng'ono mulamuzi omukulu ate era mu High Court oba mu kooti enkulu e Masaka avuddeyo n'agamba nti bano singa baba baweereddwa bail banditaataaganya okunoonyereza kw'ebitongole ate mpozi ebikuumaddembe oba okunoonyereza kwa poliisi munnange basigaleyo. Sinakindi okuba nti bayinza obutagondera ate mpozi mateeka ga kooti olwonno ne bagamba kubakuuma nga ensi bwe tunoonyereza n'ebirala ebigenda maaso basigaleyo mu buduukulu bwabwe. Kale nowe batyo abaka bano basigaddeyo era katulinde lwe banaabanga ate mpozi bakomezeddwawo mu kooti n'okubanga ate mpozi baloya baabwe nkakasa bukakasa bagenda kuddayo basabe okuwebwa bail endala oba okuwebwa bail kubanga munaite baba wake eri naye ate ne badamu ne bakwata kakati munaye katulinde kye kigenda okubanga kiddako.
Umanyi bulu nyoti wanawafu nane misango jenja ulo. Emili ya misango okuye butemu. Kugeza ko okuta. Misango jo okuta. Kugeza ko okuta. Obutuju. Kwa sate mpozi no kufujirida obutuju. Jejimu kumisango. Ejigenda masu no kubanga jibafu nani wa. Ebisingao. Kale. Tujia kubanga tempozi tuliziganya. Akumata kumira mpela nza salina sifu. Mwebali nyo kubanga mugoberena.